Akati omukyalo ono agambye nti yafunye ekirooto ng'alina omwana gwali naye. Omwana oyo gwali naye ndowooza atera okujja n'azannyira ewuwaawo, kuba ogambye nti omwana atera okujja n'azannyira awo ewaka, kati waloose oli naye naye nga muli mu kifo kiringa museum. Akati ekifo ekyo mwabaddemu ggoonya, enjovu, biki naye nga bya ddembe, mubiyitako mpologoma, biki nga tebiina ttabbu, naye ng'oli n'omwana oyo kati n'ogamba bye wawadde nabo nti ebisolo bino tebiina buzibu, naye ate byatabukako. Ebisolo ebyo byatabukako ne bitta abantu ne bikola ebyobulabe bingi, naye kati tebiina buzibu. Akati awo ndowooza maama wo yajjidde, wabaddewo akaana akalenzi. Maama wo n'agamba nti nkomye kwona okuzaala, omwana omulenzi oyo nkomye kwona okuzaala. Akati mwe abaana bange mwe benjagala muzaale. Akati wabaddewo awo omwana omulala omulenzi omuto wagenza okulaba nga yeefukidde yenna. Kati ndowooza n'otandika awo engeri y'okumulongoosa bwe bityo, omwana oyo nga yeefukidde. Kakati kankunyonnyola obubaka bwo buno. Obubaka bwo buno kitundu ky'omwana kiwabadde naye. Omwana oyo ye mulongo gw'oyita naye. Omwana oyo ye Lubaale akubanja, kubanga Lubaale mwana muto. Buli olaba ekitundu ky'omwana aba Lubaale. Lubaale tabangako muntu mukulu, kubanga Lubaale ne bw'omusamira emyaka 10, Lubaale gwe osigala omutegeerera, w'osobeza bw'oti wakkubira. Lubaale akongojjebwa bukongojjebwa, alinga bakabaka, abeera ku mutwe gwe, tatambuza bigere, gwe bitambuza. Akati Lubaale alinga mwana muto. Lubaale akusaba ekijjulo n'ayogerako ennyukuta 2 ebisigadde n'obinoonyereza otegeere ky'agamba. Kati Lubaale balowoleza mulowoleze, so nga aba ategeera ky'olina okukola, wabula Lubaale takwata musiru. Lubaale akwata omuntu akozesa obwongo, alina senses ezimala. Akati omwana oyo gwe wadde otambula naye ye Lubaale. Akati wakati mu mweso gwe mwatuuse mu museum nga mulaba mulimu ebisolo bikiggoonya nga tebiina buzibu, tebiruma bantu, gwe wennyini n'omala n'ogamba nti naye ate byattako kko ku bantu, ne kati weewunye tebiina buzibu. Kyeki ekitundu kye mwabadde mu nsi ya Lubaale. Olwaleero Lubaale takuyinaako buzibu, okitegedde? Lubaale takuyinaako buzibu, naye atagamba totulinda kunyiiga kuba twanyiigako. Okitegedde? Kale byonna ebisolo byabadde mu buyinza bwa Lubaale. Enjovu eri mu buyinza bwa Kabaka, Ggoonya ali mu buyinza bwa Mayanja bwa Mulongo, oba mpologoma oba biki byonna biri mu buyinza, oba mbwa buyinza bwa Misambwa, bwa Mukasa, bwa Ddungu, bwa Mayanja, Balongo, biki Kabaka, bye bisolo ebyo. Kati obadde otambulira mu bitundu 2, olimu ekitundu ky'omwana n'ekitundu ky'omukulu, yeggwe n'omwana. Mu bubwo mu bitundu ebyo 2 kirimu ekitundu kimu ekiwadde otambula na jjajjaawo, yakulambuza, akulaga obulabe obuli mu Lubaale, ate akulaga nti kati yateeka, ate akulaga nti kisoboka okuddamu okutabuka. Yatabukako n'atta ku bantu, naye olwaleero embeera eyo teriiwo, ogirinze ekomewo. Kati omwana oyo gw'oyita naye Lubaale watudde ku bulongo, olina okunoonya obulongo bwo n'obutereeza n'obuttaanya. Oliko amaanyi ga Lubaale nnyabo, oba oli mukansimbi oba oli mwannyina, naye bw'oba mukansimbi kirungi, ate era bw'oba mwannyina era kirungi. Ne kati nze nnyonnyola mukyala gwe nsimbi gwaweereza obubaka bwe. Ebisolo ebyo byanyigako ne bitta ku bantu. Kitundu kya Lubaale ekyaliwo mu bajjajjaabo, Lubaale yanyiigako n'ababuzaako obwekyusizo. Ku mulembe gw'ogenda kukolawo ki? Ky'owulidde nti yattako ku bantu kijja ate kiri ku mulembe gwo, kijja. Okitegedde? Kati awo ne muvaawo. Omukyala gw'osanze maama agambye nti nkomye kwona omwana, sigenda kuddamu kuzaala, kati mwe mulina okuzaala. Kitundutundu eky'amaanyi agakutuddemu ag'obulongo. Oli maama Nnaalongo omukazi nakazadde muka Kabaka n'Abagerekera ng'obanjibwa okuzaala obulongo bwa Lubaale. Gwe oli jjajjaawo mu kitundutundu ekyo yali akongojja omusambu omukulu ogwa maama. Mu kitundutundu ekyo yattaanya obulongo. Kati olwaleero gw'otudde mu busika bw'omugugu ogwo, gw'otudde mu busika bw'amaanyi ga Lubaale oyo wammu w'ekika.
kati olwaleero gwe olina okuzzaawo obulongo obwo. Oli maama gwe olina okuddamu n'oyonsa abaana abo. Abaana akugambye lubaale kitundu kya bulongo, lubaale watudde ku bulongo. Kati maama agambye mmwe benjagaliza kati okuzaala, nze nazaala era nkomye ku oyo. Nkomye ku oyo kyeki kitegeeza nti bakwasizza obuvunaanyizibwa n'obuyinza otandika okutambuza ensonga z'abajjajjaabo. Ensonga ezo zitudde ku bulongo, kye kitundu ky'abaana bano nti mmwe mulina okuzaala kati mmwe abaliwo, oyo maama wabadde agamba. Zibaye teziri busa ne wabeerawo akaana akalenzi akeefukidde konna mu ngoye. Kyeki ekitundutundu ekyo okwefukirafukira kubeera kujja mu mwana oyo ngoye ne zoozebwa bulungi ne zaanikibwa ne ziddamu ne zimwambazibwa. Kwe kuddaabiriza lubaale. Lubaale wo olwaleero bw'abanga muteefu waliyo embeera ejja etagenda kuba ya mirembe. Lwaki? Nti lubaalewo kati baamwonoona. Abaliwo babazze babeerawo abantu bo bazze batambula ne babeera nga boonoona lubaale. Kati lubaale walimu ebyetaaga okukola ennongoosereza, ebyetaaga okulongoosa, yeetaaga kuzza bujja. Zengoye zino omwana zaafuseemu. Omwana ye lubaale, lubaale ye kalikyejo. Omwana ye kalikyejo. Omwana oyo atudde mu bitundutundu bya mirundi ng'esatu, alimu omulongo kinene, ali mu kizza kalikyejo, ate era yakola ekintu lubaale. Lubaale ye kalikyejo asooka. Okitegedde kubanga lubaale omutwalira ku mutwe n'ogenda ku musawo ne bakubba ng'alaba n'atakulabula. Anyumirwa by'onoonese singa abeera ng'akyakubanja. Oli akubbako obukadde 2 naye nga talina kyagenda kukolera, lubaale n'asirika. Aye ne mmala okutuuka ewaka lubaale n'agamba nti ffe oyo twamulaba nga tajja kutereeza nsonga zaffe. Akati lubaale mwana muto ate wakyejo. Okitegedde ogwa mu nsobi nga lubaale akulaba n'atakulabula. Lubaale asobola okugamba nti ekyo tetukyagala n'amala, gwe n'ogenda n'okikola ku lulwo ku mpaka, oba n'ogenda n'obba mu ssabo, n'obba n'ogenda bulungi n'ebyo by'obbyemu, naye nga lubaale takunyezeeko nti tebakikola. Owulirira ku mubiri gwo. Kati lubaale wakyejo ate ow'ekyejo akubirawo. Okitegedde ate nga baba yasazeewo okukuba ayinza obutakusonyiwa. Kati ekitundu ky'omwana okwefukirafukira yenna mu ngoye, kitundutundu ekikugamba nti gwe kati ovunaanyizibwa okutereeza ebyo ebyasoba, ovunaanyizibwa okuzza obujja lubaale, ovunaanyizibwa okutuukiriza ensonga za lubaale oba ebitateredde ebiri mu mugugu. Kansubire nti otegedde bulungi. Tambuza ensonga z'abannaalongo, genda otabaale, genda weenoonye, genda weezuule, otandike okutuukiriza ensonga ezo, teweetuulako. Okitegedde? Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.